Kitegeeza nti bwe baba bakugambye ku bya cleaning, eyo enkumbi capital U, olina okuba nga okakasa obuno obudde obumeramera buli wamu tukkiriza kadde okumera. Buli akamera kotemawo, akamera kotemawo, omulimu ojja guwangaza. Okitegedde? Kakati gwe cooking, cooking omulimu gwo olina okakasa nti bw'oba ofumbye emmere yo bulungi, naddala lwemufumbye enkoko. Onfuna bulungi? Ku nkoko awo boosi talya nyama ekaluba, talya nkoko ngaekaluba. Enkoko eyo olina okakasa nti bw'oba ofumbye enkoko ompita looziyo nenzija nenkebera enkoko boosi gyalya. Nze amanyi enva zaalya, ndoza yakibagambye nti nze nduddewo wano. Kitegeeza nze alina okukebera enva ki zayagala, kuba nze mumanyi embeera ze zonna. Ekifi kino boosi bwakirya tekimulumye mannyo, kuba amannyo ge mafuufufu. Kegamba bwokebera enkoko oleeta ebifinga 2 ku 3 nentestinga ndabe. Teyakibagambye? Eh? Teyakibagambye? Munoonya sigaza omulimu, mumagala genda mujja muwa ennyama ekaluba abagoberewo. Kino mbabbirako bubbizi nga nze amutegeera. Bw'ofumba bulungi enkoko yo bulungi eyidde, yitaloziyo mbeerawo, mpita ombuuze nti jangu okebere zinenva, boosi anaazirya oba taazirye. Kati nange ndabe oba anaazirya oba taazirye. Kitegeeza mba nina ogenda nga ntestinga ku buli kifo oba kyagonze bulungi, omunyo gunoze, akatungulu kagenze kaweze, akanzaali keeko oba kabulamu, byonna nenkebeera. Mugenda omuwa boosi nga mubutuufu ekibuzeemu negamba nti kati omunnyo yongeramu toolako. Awo omulimu mujja guwangaaza. Munfunye bulungi? Kakati n'ekirala, etteeka eddala erifuga wano, nze ennume erimu yokka mu kisaakaate kino bakibagambyeko. Kitegeeza bw'oba olina bushuwaddiirwo obw'okufuluma ku geeti awo, olina kuyitira mu nze. Okitegedde? Buno oba olinayo kashuwa ka baby handsome, tolina kuleeta musajja mwavu, olina kuleeta omusajja nga alina ku ssente, kuba nze nja mubowa wali ku geeti nokukebera olinamu eziyingira, kuba boosi n'amala asangamu omusajja yina mu kisaakaate kino nga si duleeva luwukya, akalimu temusigaza. Kitegedde bulungi? Singa bale basangamu omuvubuka yenna ng'oggyeko luwukya, omulimu mukola ki? Temusigaza. Munfunye bulungi? Munfuna? Kitegeeza kati awo omulimu mujja kukola ki? Mukitegedde bulungi? Anti kati olaba onokukebera oba ono anaaba n'olugezigezi oba taabe na lugezigezi. Bw'obeera n'olugezigezi, wano akalimu tewali. Mukitegedde? Bwemba mukitegedde bulungi, kati kitegeeza bw'owuliranga ng'olina obwetaavu mu kisaakaate kino, wendi towakana. Olaba ne boosi naye yansuubiza okumuterereza ekitanda. Golowooza lwaki nze aliwo? Nze amuterereza ekitanda, yansuubiza okimuterereza. Kitegeeza nze aliwo okubimalanga, naddala nga ofunye obwetaavu. Tobeera mwana muto. Mukitegedde bulungi? Tukiriziganyiza ku ekyenva, tukiriziganya ku kyokufuluma wano, tukiriziganya teri kuleeta musajja mwavu wano okujjako luwukya. Tuli fenna. Bw'oba ne kashuwa diruko omala kuŋŋamba. Noza tukiriziganyiza. Kakati ebisigadde tujja kukolagana bulungi. Ate waliwo ebiseera lwentuuka nga nange ku geeti ndiyo nzeka. Bwowulira nga oyagala kunyumyanyumyako, gyendi ku geeti amufire. Singa yatuganye okwesembereza. Bosi yabaganye? Bosi yabaganye? Bosi yatuganye. Kituufu abagane, kubanga ayagala mufokasinge ku mirimu mukole, so that we mubeera free awo tufuna obudde obukola ki? Obwogera. Naye mulina okukola nnyo. Okitegedde? Kati bw'otuuka ng'olaba ne compound eno omuddo gukuze, osobola okujja n'otematemamuuko. Lwaki ogaanye? Andi bw'asanga mweguli nga namwe muli awo, njagamba namwe mwe muli mulaba nga namwe babagoba. Mumanyi bwe bakagoba wano? Kati muguleke mulaba bamu n'asigala. Jjukira nze boosi, nze akwasaganya abakozi wano. Kati nze nja kugamba nti munnange ono namugambye akole kino nagaana, olaba akalimu ekakugwako. Wadde manyi naye bakozesa bukozesa. Nze akwasaganya abakozi, work management, workers, works, work, ye bakwogera batya? Work, work, work management, work manager, manager w'abakozi, work manager. Okitegedde? Kati woddaawo, ah. Ati atugambye ejjo wabweru gijjo. Ijange environment. Make sure, make sure environment good, clean, you clean, cook food, eat, and me sleep get. Why? Temunaba kujjiisa? Tetunnaba. Mwafumbye kireero? Twafumbye matooke awo, then ne tufumbirako n'enkoko. Enkoko? Kati mwataddeko makolooni oba gawedde mu firiji? Gaweddemu. Gaweddemu? Makolooni gaweddemu? Gaweddemu. Kale muddeeno ate kati muddeeyo. Linda, pause. Genda, genda. Genda. Ekikumbi tunula eri genda. Hey, go, go. Hey, you also. Hey, pause. Manyi obuyonjo wano kintu kikulu nnyo. Kati engeri gye ndi environment manager, nokakasa nti muli bayonjo. Skirt etukula, clean everywhere. Okay, go. Temuseka we mutyo. Genda funye engatto eno. Ngenda kuba ndagira bulagizi. Se. Hey, ya. Bwena buntidde. Nange batugambye kyekyo. Nange enkoko kyekyo. Kati nina okuba nga ndi mu system enkoko nza testinga. Maama ye nga bali ose bali ne babagoba ne bandetera buli obufala. Enkoko nze asooka okuloza bosi gy'anaalya. Wabaawo obutakkaanya, mulina obwetaavu wendi. Engatto. Hey, what are you? Genda olongoose. Tema eri dodo mugyewo. Asikali loziyo. Yenga nakyusiza engatto, engatto. Ono gwe nagambye okulima okuva ku makya, kano kokka ke yalimye. Bw'akakeeredde ono anaasoboka ono omulimu anaagukola. Ssente zange agenze kulya za bwereere. Ne bannange abakozi, abakozi. Laba akantu ke yalimye bw'akakeeredde. Kano nange ke neerimira kano, omusajja oyo yenna ow'amaanyi ow'ekiwago yalimye wano wokka. Nange wano we neerimira. Ono agenze ku Naye. Yajjirwa abakozi Mukama Katonda. Bw'akakeeredde kano ke yaakalima. Kuva wano nawali. Ssente zange kyokka namuwaddeko ssente zange. Yalimyeko kano kokka. Wabula kino kika. Mala okulaba gye biggweera nandyogeranga. Wangi, ssebo. Kakooza. Ssebo. Ye maama, ye wangi maama. Ebijanja byange otema biteme. Andi mu kulima. Olima otudde? Kozzi ntudde. Ate nze bino nga mbadde sibimanyi. Wabiyigirawo ebyokulima ng'otudde. Mbadde nkoyekoyeemu awo. Tulaba mami bwe nnimye olubimbi. Lubimbi ki naawe okuva ku makya? Nkoyekoyeemu. Luno obubimbi nange ndwerimira omukazi nti ate ggwe omusajja. Luno ndwerimira nagambye singa si bugonvugonvu nze ennaku zino nalwala naye emirimu gyange egy'omu njekolera era bino. Kati enkuba eggwayo. Akayala ke kannumye lumyemu ndetedde ku kyokulya. Kati ate ssente ze nnakuwaddeko. Lwaki tofunamu ekyokulya n'olya? Ebyokulya byagenze ne bimbulabula. Bw'akakeeredde wakalimako kano kokka kokka kokka. Nima, nima, nima. Lwakuba mbadde kale mpanga nkumbi katono awo. Kati nno lima bulungi onzizeemu n'amaanyi aganoonya ssente z'endala. Tobitema nno, bisikireko bulungi ettaka. Ettaka lima nno bulungi. Sikirako ettaka bulungi, sikirako ettaka. Aha, bw'otyo. Nze nja kulima bulungi. Lima nno bulungi onzizeemu Bwe ntandika n'amaanyi. okulima. Naaye. Mbadde nsuubira nti ngenda sanga omazeeyo Bwakakeeredde wano oba olina ewalala gy'olima nze nga Ah, nze sikwata nima bbiri, nima olulimi lumu. Ah, nambadde nina kyenjagala okukubuuza. Ah, Muzeeyi Kabombo omumanyi? Muzeeyi Kabombo mumanyi. Ate ani yamugambye? Abeera kuno, eh? Eh, abeera kuno, kyogamba tomumanyi? Alina abaana? Alina abaana be babiri. Bakulu, eh? Bato, obulenzi buto we buli awo. Kyaka akakulu kali myaka nga 11. Omanyi baŋŋamba Muzeeyi Kabombo oyo alina abaana abakulu. Abakulu baawa naawe. Kabombo alina abaana babiri. Babiri? Bombi bulenzi. Alina akasooka kali myaka nga 11. Myaka nga 11. Bwe bwana bw'obukulu? Bwe bwana bwe bokka b'alina. Shakabombe yakasikira wano jjojjojjo ebintu bya kitaawe. Kitaawe anti we yafa. Kati Kabombo yaani? Ye musika. Kabombo yasikira kitaawe? Tobimanyi. Kitegeeza ye nannyini ebintu byonna yabivunaanyizibwako. Ebintu bye byonna yabivunaanyizibwako, amataka. Kati gwe baakwasa ebyobuvunaanyizibwa bya taata we byonna. Gwe baawa obuvunaanyizibwa bwa kitaawe bwonna. Nkiraba. Nno naawe olwagala singa obadde mukazi. Kati oba okulima onoomala ddi? Akulima nja kulima, ate baganda be babeerawo. Baganda balina muganda we e Kampala eyo, waliwo eyo akola oba nabula akola bwa sikaali. Alina ekikomera ky'omugagga ky'akolamu. Abalala gye bali eyo, gye bali eyo, naye nga Kabombo alina baganda be. Ky'oba omanya naye nga ye buvunaanyizibwa bwa byonna. Gwe buli ky'omanya nti kyali kya kitaawe. Muzeeyi Kabombo oyo yakola ki? Yakivunaanyizibwako. Bagamba kitaawe yali alina ku ssente. Kituufu. Kati gwe balamu okwetooloola kino ekyalo kyonna kyonna kyonna. Na wano wendi wennyini. Taata we yeeyanguzaawo. Taata wa Kabombo? Taata we yeeyanguzaawo. Eri emmanga eri nga akkirira ku luzzi bw'oti. Waliwo awo akasiri k'ebikajjo awo. Nawo waali wuwe wa taata we. Era nannyini we ye yamuguzaawo. Kitegeeza balinamu ttaka liwera. Ssente balina. Ttaka liwera. Ttaka liwera, ssente balina, naye gwe buli ky'omanyi ekyali ekya bugagga kya taata we. Muzeeyi Kabombo. Naye kati kyembuuza. Muzeeyi Kabombo oyo bwe mba njagadde anguze ku ttaka. Ayinza okunguzaako ku ttaka awo? Ebyokutunda ettaka nga biyinza ovaamu obiwanvuwanvu, biyinza okuwanvuwamu. Kubanga nze wano w'oli okukola, taata we yeyanguzaawo. Si ye kennyini. Ne kati mulimu okuyita ab'ekika, baganda be baabo bagenda Kampala, bannyina, naye nga gwe ssente oziggyewo ezigula ettaka. Nange nkola, ate kati omunsasula. Nsobola okugattagatta Kyogamba mpola osobola mpola. okuggya ssente ezigula ettaka ku Muzeeyi Kabombo. Ku buno obuntu Nsobola bw'okola. okugattagatta, naye ekituufu kiri nti ninayo muganda wange yalina ku ssente. Ekiwandigambye. Era yambuuzizzaako, yankubiddeko nga mbuuza. Nti mu kyalo eno. Oba waliyo alina ku ttaka eritundibwa. Ate ne baŋŋamba ku Muzeeyi Kabombo. Kati ensonga lwaki mbadde nkubuuza, oyinza okuba nga omumanyiiko. Muzeeyi Kabombo ono simanyi nnyo bibye biwanvu. Kuba nze nkubulidde ekituufu ne nkugamba ki taata we yeeyanguza. Okuggyako ng'omufunye budde bwe obw'eddembe n'oyogerako naye. Naye kati kyembuuza, egamba, bw'oba nga obadde oyagala kugula ku Muzeeyi Kabombo, eby'endagaano bino biri bitya? Ziri endagaano genda wa chairman, bazikolera ziri, bazitereka wa ziri, Kakooza. Bakikola batya awo? Kakooza. Ebyo eby'endagaano by'otandise ate ba chairman ate naye ng'obuuza bingi nnyo. Simunaaye, siyinza kumanya ffe kyatwanguyira kuba yali taata we ye nannyini ttaka. Naye kati njjukira ono musika busika. Okitegeera ffe kyatwanguyira kuba taata we yatuguza ayingira buyingizi mu nju ng'akola ndagaano, chairman ateekako sitampu, bazze balambudde bapimye fuuti, tumanya mpita wano mpita na wali, naye nkimanya. Naye kati ate baganda be biki biyinza obaamu ebiwanvuwanvu. Anti munange ne bw'olaba nkubuuza, saagala bantomeze, kale saagala bulaza wange aba ayingidde mu kintu kino. Bamutomeze. Bamutomeze ky'olaba. Naye nga ojja kunkolera kati gwe engeri gy'oludde ku kyalo kino. Nkimanyi ojja kuba buli kimu ombuulirako mpola mpola. Ndiddako kituufu naye Tulabe siyinza engeri gye kumanya kiri mu tusobola maka ga muntu. Amakubo ge nsobola okukwata, kale bulaza ge nsobola omulagirira okulaba nga ayita mu makubo amatuufu. Munnange, tonteeka mu ebyo. Muzeeyi Kabombo gw'olina okukwatagana naye mu ebyo. N'alaba ekiddako oba bulaza we amufunira ku ttaka oba anaakola atya ne baganda be simanyi. Kale Kola mami. emirimu gyange ssebo. Kamalirize. Ebyo eby'ettaka Naye sibimanyi. olwaleero ngenda kumalirizawo nzija. Ojja kuyitirayo ewange Akasente ng'omaliriza. gye kali. Naye nkakasa nti omalawo leero. Olwo ngenda kumala kubanga njagala Ssente kasente. gyo gyeziri. Olwayo Naye sooka weekend. omalirize. Nina Ate gwe okunywamu. nkumanyi wenkuwaako ssente nga tonnamaliriza oba tojja kukolera Ah, ah, ddala. Nina okunywamu olwaleero. Anti sooka omalirize. Eh, n'akamere onterekera. Kale ssebo. Nfunirayo akokulya awo kubanga ngenda kukola nnyo. Kale kale kola. Em. Sanga omazeewo. Kale mami. Eh, akamere ogenda kukasangayo ne balansi ogenda musanga ng'oyize. Kale mami. Ekitegeeza muzeeyi Kabombo yalina endagaano z'ettaka n'ebyobugagga byonna, naye ate muzeeyi Kabombo ennyumba gy'alimu yagyezimbira oba yey'obujajja, kubanga nakyo kirina okumala okutegeekeragana. Ye ebintu ebyo bwebanga yagyezimbira kitegeeza ey'obujajja yo eri luddawa? Kitegeeza muyinza okuba nga mwe mwasigala endagaano eziraga ebyobugagga ebyo gye biri. Ebyapa ebyo biyinza okuba nga biri mu nju eyo, naye bwe biba nga tebiri mu nju eyo biba biri luddawa? Mbu Kakooza, Kakooza omupakasi. Ah, Kakooza omupakasi kanime naaba tubiraba. Bw'otuuka wali ng'owetokkirira. Owaayi, ogamba otya? Oli mutya eno? Tuli bulungi mpozzi. Emirimu gigenda gitya? Emirimu tegibadde mibi. Olaba kati n'akanyiriro wenna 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 nkulaba kati tawuni bwe ogenda owerabiramu olwa tawuni, eh? Munaye banfaako. Omugagga ono gyali munda? Nedda, taliiyo, yagenze ku mulimu. Agenze ku mulimu. Naye leero nga asikaali ono ayanguye mangu okunzigulira geeti, tambuuziza bibuuzo, tanziziza mu bino babiri. Osi oyo si bwatyo bw'atera obeera. Naye si mubi. Abadde abatwala atya mu mbeera? Mulaba omuntu anaayanguwamu n'asoolegana anaasobolanga? Talina buzibu. Talina buzibu wadde? Eh. Loozi oyo, Loozi oyo alina engeri gyagiragiramu, abadde tannabasumbuwa nnyo, bagamba nnyo bigambo. Talina buzibu, tanatusumbwa, just kale lwakuba ayogera nnyo, ate ennaku zino omulaba nnyo ne anti. Babeera nnyo nnyo ne boosi eyo munda eyo bakukuta akukuta. Eh. Loozi oyo olunaku lwe nabaleeta namulaba nga amaaso gamuli mu ngalo, gali muli mu ngalo, ne mukomekkereza ne mugamba Looziyo abadde tannabakubaako kyagamba, manyi yeeyogeza oluleeta nagamba kola bwoti, kola bwoti, kumba alina kye yeetegerera. Yatweyogerezaako ko, naye already ne anti yali yatugamba ebimufaako, so n'atugamba tetumwesembereza. Oyo si muntu mulungi kwesembereza, kubanga abawala abakozi bangi abazzenga bakola wano, Nga bwolaba awantu walungi, ebyokulya babifuna bulungi, naye Loozi oyo ndowooza alina ebigambo byabagambagamba abagira n'abakwana nga obudde kitegeera. Nabaleeta omutima gwange wagenda okuyingira wano munda, omutima mweraliikirivu kwa mutuufu. Watambulira bwoti, twagenda okutuuka wano nga nzena zena wampagudde wagudde.